Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nsanyi sokula bali kubukede TV. Enyo program akabinkano. Kawewe ulichiro sawa tan. Nekusande sawa. Tan nishunpaka mkaga na chitundu. Ngambela nurudini ntegene mnange seru gamatofu. Nere ronze ndi wo. Omwaka guweddeko. Binje yivade omu guanga. Nyebi nsobi singo kwesiga mako. Mfuna y'abantu. Akasente kufuna okutwala ewaka kyenjagala tutunuulire omwaka weguggwereddeko ng'abakaaba bakaaba emyaka giri abantu baasigaza nnyo ekintu gavumenti etuyambe olw'ensonga nti sente ezibabeera nazo ziba tezibamala obwavu nga bungi nnyo naye weguggwereddeko ng'abakaaba bakaaba n'abaziina bazirina kyetwagala okumanya omwaka gutambudde gutya era omwaka oguddako n'eginaddako tunabira tutya financially omuntu anasobola okubeerawo abaana banasobola okusoma enyumba tunasobola zizimba n'ebintu ebirala ebiringa ebyo kwe kusalawo ndi etwa omukulu akulira okuteekateekera eggwanga lino mu byenfuna nina Dr. Kisamba Mugerwa ngono ekya person National Planning Authority nsaba obuze ku bannayuganda sebo mbalamusize bonna abatulaba n'abatuuliriza era nawe nkukulisa enoku ze tuyiseemu ebino baliyita bino ebino ne tuyiseemu naabo bonna abatuuliriza n'abatulaba mbakulisa ebyo bye tuyiseemu ate mbaagaliza tunyiikire tugumaleko omwaka bulungi ate tukwate omwaka oguddirira era tulinga baguyingidde weewaawo kakati mukama wange omuntu ayagala okumanya Kisamba Mugerwa yaani omutuufu katonotono Kisamba Mugerwa siri mupya nnyo mukulu ntege nze ssentebe w'ekitongole ekiteekerateekera eggwanga lino ebyenfuna era nga kituula mu Kampala muno kya gavumenti naliko minisita wa agriculture naliko emyaka nga 15 mu minisitule ez'enjawulo naliko wa Luwero Triangle naliko wa microfinance abamu kibakazaako ekyentandikwa era naliko ne mu ofiisi ya prime minister ate nkozeeko ebweru nga division director mu international food policy research institute ndi musajja mulimi ntuula abamunaanika eyo naliko omubaka okumala emyaka 2 nga mwena mu parliament mu gavumenti ez'enjawulo okuviira ddala mu obotere 2 naliko opposition okumala emyaka 5 nenzija ne constituency assembly nayo nagirimu n'olwekyo mpangalidde mu Uganda akabanga akawerako sitoma obambirabye sijja kwewaana nti mbimanyi mbirabye n'enkyukakyuka n'enziraba kati nga sikututte wala njagala kumpa kuto ompumbire umbire omwaka katono mu byenfuna tutambude tutya 2016 fawa abakolera enteekateeka ez'okwebyenfuna gubadde musufu tetugujja tulina okugutunuulira okuva mu nsi yonna nga bwebadde wabaddewo ekikulu nti tuvudde ku kyebayita millennium development goals oba mwaziwuliranga zaali nga 8 ezasanga essira ku nkulaakulana y'omuntu ebyobulamu ebyamazzi ebyendya ebyemmere ebyensoma ebintu ebifaanana bwe bityo ne tuyingira ekisanja ekirala kyebayita sustainable development goals zino ziri 17 nga zeegasse nga ziyongeredde ku ziri 8 kati ate n'oyongerako n'ezikwatagana n'enkulaakulana nga infrastructure ebyenguudo ng'ebyamazzi ng'ebyabyennyanja ng'ebyebibira environment byonna n'okulaba nti buli muntu talekebwa amabega mu nkulaakulana egenda mu maaso ekyo kibadde kikulu nnyo naye ekirala ekikulu era ekibadde mu mwaka ogwo ku international level kyekya climate change waliwo etteeka oba endagaano eyakkirizibwa mu Paris eyatandiseyo okubeera mu nkola mu November nga 4
tuliambi kizigawanya akonti ya bangi nsei chuka robu debono ne utondi wensi bono neka tulina okusesira mukulaba nti tetuono na bibira ntoba zi era nti era abantu basobola okufuna enjala omusana gweyongera nga ku lwenzi oli okwalinga ice caps okwalinga omuzira eriya zigenda zikendera zibedde zirimu omuzira so ekyo nakyo kibadde kikulu mu byentu ango ate ku ludda olulala continental level wawaddewo vision 26 ya Africa vision 63 ngeerinayo ekisesira ku nkulaakulana y'abantu n'okwegatta integration ya Africa ate ku East Africa tubaddewo ne vision 2043 eriwozi bw'okulaba nti Africa East Africa ng'oviira eddala waggulu mu Ethiopia tunaaba twegasse wamu nga tutambula buli abantu n'emigugu n'oba n'ebisuubulwa nga tewali kikugira eyo byonna kisuka nikukomesa nekizingiramu Eastern Africa yonna ekyo nakyo nikitugaja kaakati wano ate ne ku mpozi ekirala mubaddemu okulonda kwa America tosobola kukuleka mabega kubanga America polisi bwe yasimula wabaawo mutawaana so ate na wano newabaawo okulonda kati wetudde wano wabaddewo okulonda ebyo byonna saako ekikulu ennyo mu byenfuna nga boogaa nti oyagala nti nsimba essira ku byenfuna akatabanguko oba obutali butebenkevu obubadde mu Southern Sudan butukosezza nnyo ddala kyotusobola kutegeera butukosezza nnyo obutabanguko obubadde mu Southern Sudan era obumpozi obukyaliyo ate era nawano wabaawo okulonda because bwe wabaawo okulonda mu ggwanga abasubuzi ne bamusiga nsimbi batandika okuddako emabega okulindira kiki ekinaddirira kubanga bitera okuba okwonoona entaama ebyo byonna bibaddewo kakati ate tubadde tugumalako naye netuba nti tetwafuna first rains mu March ate ne second rains ezandize mu November nazo tezikoze ki tezibadde nnungi awo akasana nako nekatukola ki nekatukomerera ebyo byonna birinaki ebikoze kukubeerawo kw'omuntu wa bulijjo neweesiŋŋaana nti eggwanga lino tulina ebintu bingi byetujja ebweru ate nga tulina ebintu bitono byetufulumya ekyo kikulu nnyo mu byenfuna okisiŋŋaana nga kireetera eggwanga okuba nti lifulumya sente nnyingi ate nga teririna sente zikola kizimala kubisa kyetaaga okwongera ku bungi bw'ebintu okugenda ebweru ekyo ekirala kijja kugamba nti kizze mwaka guno gwokka oguggwako naye tuzze nakyo mu myaka ginaasatu agavudde emabega nti obungi bw'abantu bweyongedde era sensasi yakulaga tikatulya miliyoni 3.5 naye ate nga ekitundu ekisingako 16.5% nga mu babiri bonna bali wa myaka 3 n'okukka wansi ate nga ekikulu tebakola aitha basoma oba bamazi tebalina mirimu so waliwo kyetuyita mu byenfuna dependent syndrome omuntu omu owesiŋŋaana nga alabirira abantu bangi okusinga byeyandikoze eki byeyandirabiridde kale ebyo byonna bwogenda obigattagatta ate nga no ekikulu ekiri mu Uganda muno nti abantu obugunjufu bweyongedde omuntu asomye n'atasomye obugunjufu omanyi civilization tekitegeeza kusoma kufuna madiguli kugenda agula omuntu okubaamu akamozoola n'ali mu kyalo kasita abanga kino kirungi kino aha kituufu nti oluguudo olulimu ebinnya nti oluguudo nti oba ndya bubi kakati ekyo nakyo literacy n'obuntu abafu obugunjufu bweyongedde mu ggwanga muno so abantu obwetaavu bwabwe ne bukyuka n'endya yaabwe ekyuse nze wenkulidde nga akanyama tukalya ku Christmas nga n'amata tuganywa waliwo muloki mulwadde kati abantu bamanyi nti onywa amata olunaku ebbanga lyonna ne kasukaali bakaagala buli lunaku so sikalya ak'okusimbira layini kamugenyi yakyadde so ebyo byonna ye transition oba
gwe mukutu gwe tulimu okugenda ng'eggwanga likola ki likyuka era bwe likyuka eggwanga obuzibu bukola ki bweyongera abafuna ababadde bafuna basobola obutafuna ate abafuna abalala ne beeyongerawo mu mboozi gy'onyumiza olina wondazi wano omwaka nga gutandika okuggwako nonyumiza n'oyogerako wali tuba n'enkuba ya mirundi ebiri teyakolaki teyajja oba yajja teyajja mu teyajja kimala era neebuzaabuza ensimba gyetubadde tutwala kubanga ekitugezaako okulwanagana nawo kulaba nti abantu baffe bagenda ne bafiira e Southern Sudan nga balwana bayamba South Sudan kulaba nti tugatta eggwanga lino tufune akatale kakati akatale ak'ebintu bino ebitundibwa ng'ennaanansi matooke bogoya n'ebirala ne boda boda bantu babadde risaachi yalegako wano nga kumpi ebitundu 6-5 ebirimibwa wano bigwera South Sudan ekyo kyaba kirungi nnyo kuba nga tetwetaagana katale ka America weero otwandika etaaze naye nga kano kakyasobola okutwala ebintu ebitali birongooseemu kati awo wembuuliza mukozi ebuuki because botunulirako ziri ensi endala nga America gyetugamba nti yamaanyi n'ensi endala omuntu omukuba n'omusesebbula gwenootereza akataleko wali lwakitetulumba South Sudan oba nebatereera lwa mpaka ensi eno gyetwogererako kati civilization gyetwogererako obugunjufu buli mu nsi tebuli kyali bwaki kya katundu kamu ensi eri global efugirwa wamu tosobola kumala gakola ki tosobola kumala gakuba waliwo amateeka gakolaki agakugira otherwise osanga twandikikoze ndaba Russia eri gundi mateeka gamukugira naye yamanyibwa Siriya eyo bwaba awagigizemu teterera first ayina amateeka gamukugira agabuuka oluusi olw'obusobozi ate bwakolaki bwalina naye naffe jjukira nti naffe tulina ebizibu ebyaffe ebitumala naye ate tuvuddemu ne tugenda Somalia ne tugenda Southern Sudan si manji amawanga agasobodde okukola ekyo ne gabeerawo era ne twebaza Katonda nti ebizibu ebyo ebyolekedde enfuna ya Uganda n'ekikwewunyisa nti era Uganda esigadde ekyadduka ku mbiro bino bye tugezaako okugamba nga GDP ebisuka 4.5 ebitundutundu ate ekitandaali kisobose walala naye obuzibu bwe tulina nti ekyo newankole tudduka ku misinde egyo twategeka mu nteekateeka y'enkulaakulana y'eggwanga twategeka nga twagala kuddukanya okudduka ku bitundu ebiwera 8 n'okusingawo eggwanga lino okusobola okutuuka ku middle income status gye twogerako mu 2020 ebyo mu sayansi nga naye bwolina sayansi gwe wasoma mu sayansi tulinamu ebipima nga per capita income ekyo kimu ku byo nga human indexes abantu obulamu bwabwe life expectancy enfa y'abaana abazaalibwa abakazi abafiira mu ssanya ebyo ebintu birina okugenda nga bikendeera ebifaanana bwe bityo ebyo byonna tubiteekawo okulaba nti Uganda ebadde despite nti waliwo obuzibu buli obuzze nti ebadde eri ku mutindo gwa waggulu era tukyakiruubirira kati ekiriwo ntunuulira nfuna nze y'abantu nfuna y'abantu gy'otunuulira saagala ogitunuulire mu nsawo busawo nfuna y'abantu tugitunuulira mu lifestyle mu attitude mu mbeera muntu gy'alimu mu public transport byonna ebyo olina okubitunuulira omulundi ogumu endya abantu gye balya ne kasente engeri gye bakakozesa omusajja yali annyonnyola n'agamba nti gavumenti eyinza okukola enteekateeka neekola bajeti eitha neekola bajeti ey'abantu oba neekola yo gyeraba nti byeyagala bye biba bitambula kati ffe wano mu Uganda twagala nfuna ya mu nsawo abaana baffe batasoma mama wange wala nga sobola mujjanjaba bwe mba sobola kuzimba nyumba yange oba omutwalo nga sigulina mu nsawo bw'onyinyonnyola bwe wakoze eki nakimba ndaba sikutegeera bakanga akoze ebibyo nga nange ate ebyenjagala birala omuyala bw'ati bwafaanana nga enjala yakulumye nga oyagala kulya oli n'akutegeeza nti ate agenda kusima muwogo ate nti ate agenda okugula ekibiriiti ekinaakoleza omuliro
owulira nti osobola obutatuukayo naye n'ebyenfuna siwe nabyo olina okubaako gy'oyita kati bwetukola nga tugamba essira bwe tulissa mu kukola amakubo oba okuleeta amasanyalaze mu ggwanga oba okuteekawo obutebenkevu oba ebyo byona oba okusomesa abantu ne basoma ku mitendera egy'enjawulo okutuuka ku yunivasite ebyo byonna tuba tugezaako kulongoosa byanfuna naye nga osanga tebiyambe gwe aliwo kaakati ate nga binaayamba oyo aliwo okuba obulungi kaakati gwe n'owulikira ng'akoze eki anyigibwa katugambe ensi ezisinza okukulaakula n'obulungi oyo esiŋŋana nga bwe baba bakaba musolo omusolo naye ate wano omuntu ayagala nnyo okwewala omusolo naye omuntu yenna atya musolo kubanga omusolo ogwo eggwanga lyonna kweliyimiridde ekikulu nti omusolo bweoguwa omuntu yandyagadde ogukozese bulungi ogukozese ku bintu ebyo binaamuyamba byalabako akaaba omusolo ng'aguwa kati nga guwa planning simaba ewakasayi gyoyitayoku kasajja ye mukama wange so mukola mwenna mu bufunzi muddala abannayuganda bakaabirwa ekintu ky'omusolo kino nti gavumenti beba ekola omusolo tetunuulira factors omusolo guno yeefa kimu tugufunye oba ogudde oba togudde oba obaddewo otya as long as tufunye ki omusolo for example abasuubuzi bakugamba mu kibuga emuzaakeedi gyoyinza okugula konteyina nga konteyina gyoguza ojjamu obukadde bibiri gavumenti yagalako nekuteekako omusolo obukadde 9 tetunuuliddeo ogenda kufuna kiyo kyefa ku bibiri twagalako 9,000,000 n'okola gwe n'ogwa n'omulala n'akolaki n'agwa gye biggweera gavumenti yali efuna 70% nedda ku 40% kumusolo gyogamba neefuna kitono neefuna mu basuubuzi abo neefuna ne baba nga beegwa kati nga yo kyefaako kimu omusolo tugufunye fazlonga oba ogwa oba kitetaddewo strategies kirowooza nti gavumenti yandagadde muntu okugwa naye kankutegezeeko n'abatuuliriza n'abatulaba omusolo ne policies eziteekebwawo teziteekebwawo okufuna bufunyi sente gavumenti kufunamu sente ziteekebwawo n'okuyigiriza okulunda to drive okulunda eggwanga okugenda mu ekyo kyoba oyogera okukola ki eggwanga lyebwagala eribeereyo katugambe osobola oteekawo omusolo ku kintu ng'oyagala oba ku mwenge ng'oyagala abantu bakendeera okunywa kuki ku mwenge sente neziba ki nyingi oba osobola okwagala nti waliwo ebintu byojja ebweru nga bikadde n'oyagala obiteekeko omusolo bikendeere abantu badde ku bipya nebiba nga ebipya ebisigwa obikoze ate kiyambako okubanga tomanya kiki kijjidde mu bikadde ate oluusi okyandisize n'obulungi nga ekintu ekyo kigenda okukolebwa wano ng'oyagala omu investor akole wano so omusolo baguteekamu emirundi mingi n'ekirala mu uganda muno waliwo virus obulwadde obwatuyingirira obulwadde obwo nkireese mangu nnyo naye oba obukumpanya oba obutaba beesimbu mpozi omukulu kyeyagamba abeerufu abantu buno bagenze ne batunuulira gavumenti n'abakulembeze ne balowooza nti bebokka bateeka okuba baki abeerufu naye nalindabyeko ku muntu aleese konteyina nga bintu bya listinze birala n'ebiri mu konteyina birala ebintu ebiringa ebyo ekyo kakati asobole okwagala okwewala omusolo ekyo kimu asobole okufuna amagoba ate nga n'oli gwanyoonya yasoma nateekebwawo ekitongole ekyokunoonya omusolo ogwo gwanoonya kakati abo okubakwataganya si kyangu sijja kugamba ndi expert mu byomusolo oba mu byobusuubuzi naye nti ye reports ezitutuukako omuntu asobola okukola listi nga ndala nabino nga birala era ekyo tebakulimba ekyo bwe kiri naye nga ba abasuubuzi bagamba bw'atateekako kintu ekyo aba tajja kufunirako ddala kaakati nnoateekako akantu aoaga nti kaakati kyetuva tugamba twagala afune naye kati twagala aleeta ate byafunamu kyandibanga ebintu byaleeta si bye byetaagisa wano
byali bitambula ne mubichusa buli kintu kino nkikugambira wa gwe njagala ogule office yo gamenti nabanyigirizwa mu line muje ku office omuntu okunyigirizwa kasho weletere ebyo oyo atoyina na mizani obo obo gude olugiri batukala ki sisho na kigezana ko era mpuliriza tutawana ku jaji ndi kwe kunshongeje kiriko abakora ki ababikora ko nabamanya ingeri omusoro jegura ki jegugerekebwa naye pro ndo kitusobola kuogera ko kakati munayuganda kya ino kutegera nti abantu balina okuba omuki ekyo kyo bakikiriza ekyo tukiriza ekyo okubiri ndi omusoro guteka okuba ongoleta ebintu ngogumanyi kategori ebintu bwebirimu kubanga waliwo akitaba akalaga buli kino bwokireta bwoki ojja kijja kuwozewa bwekiti ekyo nakyo kireti ngokimanyi ti omusoro ogwo kategori eno nekira togezaako kukukusa kugamba nti nkutunemu nime kukola ki nime kuwa musoro ebyo nabi kyama kubanga kati gubona omutunamu atoli atatundwa mtajja kusobola kuvuganya nawe yes okay kati amvudde omulaini emu yabasubuzi tubebaza omulimu omulungi gubakoze kubanga bayimiriza njagala nkutegeeze bino government muzuulira na bino fabali abali abakolera government omusubuzi oba private sector bwetetambula ne government okola ki tetambula era twagala nnyo sente ezitambula omusubuzi n'abanga aziteekamu zivaamu agenda bamusiga nsimbi bakola amakolero ebyo yegwanga likola ki eritambula n'olwekyo mulimu gwa private sector gwe gukoze tulina ogutunuulira nga tuwebaza naye gulina okutambulira mu mateeka ebizibu byabwe byenkumenyedde binaatunulwamu ekirungi kakati ekirungi ekizeewo myaka gino ekirungi ekizeewo myaka gino mukulu ntege kiri nti abantu bagenda ebyo byonna emisolo gyoyogerako giyita mu bajeti kati bajeti katugambe ey'omwaka ogujja 2017-18 eneetera n'okuggwa egenda bagenda okituuka okugisoma nga yategerekesebwa dda private sector bawandika dde ekiwandiika ekiraga biki bagala biterezebwemu kale naaba bakiikirira mu private sector omwo bakasiita nemweno mu Uganda Manufacturing Association ne groups ez'enjawulo endala kirungi banyonyole constituencies zaabwe ebintu ebigenda nga bwe bitambula kubanga ate oluusi gavumenti eremererwa okutuuka eri bali bennyini netandika okuteesa na bano abali presentative baabwe naye babimanyi bulungi nga tekyali bajeti yakyama bino ebyokugamba nti kakati emiwendo gyekikyuse from midnight to night abantu ne bakweka ebintu tebikyaliwo aa kati ekintu okimanyirawo nti sukaali ajja kweyongera kino kijja kweyongera webali okubeera ku program akabinka mu studio nyina Dr. Kisamba Mugerwa onaakulira kitongole ekiteekateekera ebyenfuna by'eggwanga lino lyonna oba olina kyobuzoba kyoteesa agenda mu ssimu yo wandika ekigambo akabinka n'olekawo akabanga owereze ku 8338 oba otuyende ku Facebook noonya Bukedde TV akabinkano naawe oteekeyo okuteesa kwo oba kyowabula abali ku live stream namwe muweereze messages zammwe zijje mpola mpola katumulemu katono ate tukomewo.